Eno ye program Wulira Eddoboozi ekulya w'omwoyo. Okusaba n'okwebaza n'okusinza byonna mu bujjuvu mu ssinzizo lyo. Sabalangira wana kunzito mlamsa nkwaniriza mkwano gwange uwasuzotya lunako lwa sande lunako lwa program ya fe Wulira Eddoboozi ebule nnaku satu zokka amazalibwa ga mukama waffe Yezu Kristu gatuuke nkwaniriza ku Bukedde TV 1 mu program ya fe Wulira Eddoboozi olwaleero tulese kyanja ulonga bwe nkubuulidde nti tuzaye nnaku satu omulokozi atuzaalirwe olwaleero nkuleetedde program nga yanjawulamu ko za bulijjo tugenda kuba tukusomera ekigambo ekitukuvu nga kirimu ebigambo bino nti omununuzi atuzaaliddwa tusanyuke tujaguze emmeeme ekubejjebe ate oli ngeri nkuleetere ne kwaya ez'enjawulo nga zitutuusaako ennyimba ezisuuta omulokozi atuzaaliddwa ate era nkuleetere n'ebakabona Kristu be yeesiimi na ye yennyini nga bongera okutubuulira message ekwata ku kuzaalibwa kwe tova ku Bukedde TV 1 programu ya Eddoboozi byonna mbikutuuseeko na mwanga mwakrati. Omwana atuzaaliddwa leero bye tusoma mu kitabo kya Isaya omulanzi omuto ogw'omwenda olunyiri olw'okubiri okutuuka ku lw'omusanvu. Abantu abadde batambulira mu kizikiza balabye ekitangaala kinene, abo abatubidde mu kizikiza ekitangaala kibaakidde. Obawadde essanyu erisingayo obungi, essanyu lyabwe alyongeddeko. Basanyukira w'oli ng'abantu bwe basanyukira mu makungula, ng'abasajja bwe bajaguza nga bagabana emigabo. Kubanga ekikoligo ekibadde kimuzitoowerera, omuggo ogumbadde ku kibegabega, ekisiki ekimubadde ku kibegabega, omuggo gw'abamuyigganya, bino abimenyeewo nga bwe gwali mu mirembe gya Madiyani. Kubanga ekigatto kyentalo kyonna, buli kyambalo ekivulubanye omusaayi kyokeddwa, omuliro gukimazeewo. Kubanga waliwo omwana atuzaaliddwa, omwana ow'obulenzi atuweereddwa. Obwakabaka bumuli ku kibegabega, era lino lye linnya lye bamutuumye. Omubuuliriza omukulu, Katonda w'obuyinza, omuzadde ataggwaawo, omulangira kiwa mirembe. Namulondo ya Dawudi n'obwakabaka bwe waakubirekawo nga byeyongera ennaku zonna mu ddembe eritalina makoma. Abigundiize, abinyweze nga bijjudde obutuufu n'obutebenkevu okuva kati okutuuka ennaku zonna. Katonda w'amagye y'alyewaayo okukola bino. Ebyo mukama y'abyogera. Yono omulokozi omwana wa Katonda ali kamu kwa bantu. Yono omulokozi omwana wa Katonda ali kamu. Oh,
olwalero omununuzi ye mulokozana mwana wa Katonda omununuzi atuzaliddwa. Mbalamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yezu Kristu, omwana omuzaale ava mu ggulu, omwana wa Katonda omulamu. Batugamba mu kitabo ekitukuvu mu Yowaana omutwe ogusooka, tulubeebera ekigambo yabaawo, kigambo yabangawo, era kigambo alibeerawo emirembe gyonna. Kigambo y'omwana omu yekka Katonda kitaffe gw'azaala, Mukama waffe era mulokozi waffe Yezu Kristu. Tukuza amazaalibwa ga Mukama waffe ono, Mukama waffe Yezu Kristu akkiriza okwegatta mu kibinja ky'abantu n'abeera omu ku ffe. Kigambo n'afuuka omuntu n'abeera ewaffe. Mwenna abantu ba Katonda mwenna, si mukristu yekka, si mukristaayo, si musiraamu, si mukafiri, si muki, mwenna nonaku lwammwe omulokozi atuzaaliddwa mu butuufu n'embwenkanya, ng'agumiikiriza mu kubonaabona kwonna ng'okwoba omuntu kwe tugabanako nga takoze kibi. Era obudde bwatuuka Mukama waffe oyo azaaliddwa omuwere ng'akuze amaze otuyigiriza n'afiirira amazima ku musaalaba. Omusaalaba ne gutufuukira akabonero ak'obulokofu. Buli yenna atunuulira Yesu ku musaalaba n'amukkiriza afune obulamu obukola ki? Obutaggwaawo. Abooluganda, n'amawulire gano mbaagaliza okusanyuka obulungi kubanga Omukama atwagadde. This is the day the Lord has made. Let us rejoice and be glad and celebrate. Eat, drink in the name of Jesus, the risen Lord. The name of Jesus born today and is going to move with us, suffer, die, and rise on the third day for all of us to live in the name of Jesus. Mama,
mukwano gwange akyali mu program Wulira Eddoboozi era akyali ku Bukedde TV 1 nyongera kukwebaza ate nennyaniriza ggwe eyakateekako olutimbero lwa TV nti oli mu program Wulira Eddoboozi wano ku Bukedde TV 1 nange Margaret Namwanga. Tuli mu kwetekateekera nga ebuli ennaku ssatu zokka amazaalibwa ga mukama waffe Yezu Kristu gatuuke. Wabula kyennyongera okubakootira nti obubaka nga mugenda mu buwulira bwe buli mu nnyimba ne mu bigambo ebitubuuliddwa ate era tube nga tulumirwa kwabo bannaffe abatalina busobozi bwetuusaako ekyokulya, ew'okusula, ekyokwebika wamu n'ekyokwambala. Kiba nga kyekirabo ky'otonedde omuntu oyo naye ajagulize wamu Christmas naawe. Tova ku Bukedde TV 1 katuumulemu katono tukomawo.